bana Uganda amanya ne dobos yenze henwe mwanje ndi waneno oluvannyuma lw'okufuna ebigambo ebingi oba tags ez'enjawulo nga bantagingamu ku social media okwo n'ebyendabye ku TV nga boogera ku limbalanga olw'obuwala obuto. Abantu balina engeri gye babuzaabuzibwamu bwe nayimba ekigambo obuwala obuto. Balabika bawulira nga nze yali agamba ba under age. Naye ndi mweno ku conference, press conference okutegeeza nti sikinali nkola ki, nnyimbako ekigambo obuwala oba obuwala obuto. Kitwalanga opposite y'abakyala baki abakulu. Ebbanga lyonna kibadde kinnuma nga buli webantunuzaamu ku kamera bagamba enwe mwanje batugambo yagala abakazi abaki abakulu. Ekintu ekyo nno nga kinnuma. So paka Mukama lwe yampadde omukisa ne nfuna idea eyimba ku buwala obuto. Ate ekigambo obuwala obuto kyombadde nkikozesanga ebbanga ddene nnyo. Waliwo n'olulimba lwange olwa awululu nakikozesaako. Bwe nayimba ne ngamba wajjanga abalala nga nkulaba olina amalala nakuyita buno obuwala obuyayiyayi obakitegera. So nze ekyo ekigambo obuwala kitegeezera abawala ne bw'obeera ggwe abawala n'obuwala ekigambo ekyo kitegeeza ekintu kye kitya kye kimu. Naye juzi wano nalabye Pastor Sempa ng'ali ku TV emu nga nkonjera obuseegu nga omusajja yanjogeredde ebigambo. Pastor Sempa eno conference njikoledde ggwe kubanga mu nsi eno botandika okulaba ate ng'abantu abakulu bakulinako complain kaba kaseera okubanga ojja n'otangaza eggwanga. Kuba nze mbadde ngambira nga sibifaako nnyo naye bwe nalabye Pastor Sempa ne ngamba kati wano kikoze ki kigenze wala bannanga omuntu anaakusibisa oba okola ki oba omulaba. Sempa ayagala kunsibisa kusinziira ku statement zenakoze ki zenalabye ng'ayogera nga ndaga wuyo ensonga zange yazitutedde wabbalamu mbu omusajja ayimba atya ku buwala obuto. Bannange singa nsobola balaga ka video ako ke yakoze kuba nakafunye ng'ali ku TV emu bwe yayogedde ekigambo obuwala obuto wennyini yamaze n'anyigawo ekigambo obwana obuto. Mulina engeri gye mubuzaabuza ekigambo ekyo obuwala obuto n'obwana obuki obuto. Ekitegere ekintu ekyo saayimbako obwana buki buto. N'ekirala bannange nze ndi muyimbi sometimes mutukkirize tubayiyize ffe tuyiiya ebintu nga tulina kye tusinziirako tetumala gayimbayimba. Kitegeera tetumala gayimbayimba. Generation eno ejjuddeko abaana abawala abato bangi. Nze bwe ntambula mu mabaala mbasangayo bwe bati nga bajjudde buli baala ogisangamu obuwala obuto. Okitegeera ekintu ekyo. So nensalawo nyimbire abaana abo ate bongere okufuna confidence kuba abaana abo ebiseera ebisinga babeera tebalina ssente obwo obuwala obuto newankubadde tebulina bizibu bingi. So bulina engeri gye bwekubamu free ne busalawo okucyakala naye bwe buvaawo bwe bugenda mu bbaleyo ne busangayo bano abakyala beekoleddemu ku ssente butandika okubeegomba ne butandika okuyiga emize emibi emize egy'okwagala okweryamu like mbu nabo bubeeremu ne kuki ne ku ssente. Nenjagala okuyimbira abaana bo ne mbagaba naye tubaagala yali temukola ki temulina ssente tubaagala we love you. Nenjagala be celebrating era sisuubira kati sawa zino omwana omuwala omuto okugenda mu bbaala n'otagamba DJ kukubira kayimba ka buwala buto obeera weeriddemu olukwe. Naye nze kulange kyenkakasa ekintu ekibuzaabuzizza abantu kayimba ako ak'obuwala obuto ndowooza lwa nsonga nakozesa omwana ono muki mu challenges zange. Okitegera nga mulenzi ate nga yeeyisanga omuki ng'omuwala onfuna ndowooza ate ne batandika okugamba ndowooza buno bwe bwana obuto bwe yali ayimbako. No si bwe kiri ono omwana nze namulaba dda
before you people nga temunnabula bannaku media ne wankubadde ngenzo okukola naye challenge ezaluno oluyimba lwange olw'obwala obuto mwali mwamulabako dda nenzi nali namulaba dda before even okubeera nga mumulabye kuki ku TikTok so ng'era ali mu character eno eyo gye mulabiramu eyabawala bwe nabeera naye ne tutuuka ne tulemagana n'agenda n'abuna streets zonna zonna naye nkakasa ng'era buli waalaga alemagana n'abantu kubanga ye yagamba yembeera zizezo yeyooyo bwatyo bwakola ki bwali era bwogezaako okumugamba nti gezaako okweyisanga abavubuka ofuuka enemy we mu bufunze nti ono omwana abeera ku street oba abadde abeera ku street ate sigamba nti talina bakolaki bamuzaala alina bazadde be negoloza lwaki tali nabo ku lwange nze ngamba ensonga y'emu nti ne bazadde be baagezangako okumugamba nti beera ng'omuki weeyisenga abalenzi oba okitegeera naye ndowooza ye kozi nze kusinzira bwe mulabye kimuto kyalinga obwongo this time around waakomyewo ewange nga mwena mwena mulabye eyo bwakomyewo yakomyewo nga ngamba Uncle Henry nsaba kubeera ku waleno kubanga akimanyize nze mukumwaniriza samwaniriza mukusookera ddala ddala samwaniriza nti njagala kubeera nga mukozesa content oba kumuteeka ku TV ne wano gy'oli abalamu wenamutadde ku TV wenamutadde mu content saali na kirowoozo nti ngenda kuddamu okukola naye ka video akaki akalala nakolamu naye awo just ka video kuba already ansanga olimba lwange nalutadde olw'obuwala obuto ne mugamba gyatukolemu ka challenge bwe tukolamu ka challenge bwe mba nga nkapositinga ne nteekako caption ne ŋŋamba nti oyo nno gwe mulaba mu redi mulenzi temubuzaabuzibwa ne muyita omuki omuwala awo ka challenge ne kagoyinga viral cause abantu baali bamulaba naye nga tebamanyi nti mulenzi nze mblowinga kava ye nti obulamu bwali bumutambulira mu mbeera eyo bulungiko ng'alaga abantu basanze abamu abalaga nti muwala n'abayitako abalala n'abalaga nti mulenzi be yeetaaze okutegeeza ensonga eyo so laba nze bwe mblowinga kava ye nimbaga bannange ono muki mulenzi era ka video kagoyinga viral nnyo awo nange ne ntandika okukola bu video obulala nga ndi naye kubanga ate nali ndabye nga kinkolera okutambuza oluyimba lwange olw'obuwala obuto okitegeera n'ekigendwa kyange tekyali kyakubeera nga nkola naye video buli kadde nenakiraba nga kinkolera okutambuza oluyimba lwange kuba mwali temulwadde matu era I will admit nti yannyambako nnyo okutambuza oluyimba olwo sigenda kubalimba sawa zino oluyimba olwo waliwo TV ezimu ezaagana oluzanya nga zeesigamira ku nsonga yo n'omwana nga balowooza ndabika ndi waabiri biri ebintu oba ngezaako ku promotinga biri ebintu byesobola kubanyonyola waneeno naye nga si bwe kiri nze ndi musajja muganda awa ennono ekitiibwa ndi musajja muzadde nina abaana era nno ensonga lwaki nyambadde bwenti tegeera ensonga lwaki nyambadde bwenti saagala muntu yenna yenna abuzaabuzibwe olwa enkola y'omwana ono oba ekibeera kye ono mwana si waabali si waabiri just omwana ali talented ye ng'omuki ng'omuntu era nkolagana naye ng'omuntu ow'ekitone ate ekyenjawulo ali very talented era mwabatamwagala abali eyo abamulabamu ebituli
mwesina nange kyembaagaza kuba abamwagala mbalaba bangi abamwagala basobola okutegeera kyayitamu era abo betwagala ssaawa zino basigale nga bamwagala nga bamwagira kitegeera ekintu ekyo era ngenda kubeebaza abaagala omwana ono nti mwebali kumwagala kubanga nkakasa mwenna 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 abeefuula waliwo obaosanga eyo nga beeyogeza enwe mwanje olyawo omwana omuyigiriza ebibeera logologo nogaana eyegwe baneeno balowooza gwe basoosa kale balowooza nze nsobola okukkiriza omuntu okubeera bw'atyo naye ekibuuzo kyange kiri nti mmwe abagamba nti njigiriza omwana ebibeerabeera mmwe kye mugamba gwe musoosa okulaba eyo oba abo be mulaba abakulu eyo babazaala abakulu nabo babeera bato abantu bwe bati gye bali batubeeramu nammwe mumbalaba eyo bananga abankwata ku vidiyo kye mugamba temulabangako banamawulire kambuuzemu ekibu kambabuuza ekibuuzo temunambuuzayo ekibuuzo kyonna kyonna temulabangako omusajja bw'atyo yenna yenna nga yeeyisanga abakazi ebbanga lyemubadde mu nsi temulabangako basajja bwe batyo bangi eyo abo nabo tebabazaala nga bakulu babazaala bato ekyenjawulo nti ono omwana alina extra talent nti ate ye mulala ate tali ngaabo nno be mwali mulabyeku ekyo kyenjagala nakyo mbakakasi mulaba bakulu ono omwana akyali muto lwaki tomugolola nga akyali muto gwe kyogamba abo abakulu tebalina bazadde oba tebalina paasi zibagolola ngaomuwaana nnyo because nze njogera ku talent I love his talent talent kyeyo gyoyogerako omwana ayimba bannayuganda saawa zino bakimanyi mukusooka nalimbagamba nti omwana alina talent nga balowooza mbalimba ne bamala ne bakizuula ne bakimanya nti alinaki alina talent musajja muyimbi enyimba ze ziriwa tanasumulula ku nyimba zonazifa enyimba ze saawa zino alina akayimba ke ku tiktok kwekali sinakateeka ku tv lwa nsonga buli kimu nkikwata mpola ate naakamulaba omwezi ngaogu ngagumu kale in fact mwe mwamuyingiza mu showbiz ennyo kuba mwamwagadde abantu bamwagadde nze nno mbabuulira era gwali eyo nga tomwagala ogenda nno okuwulira bubi nnyo kati obudde buno gwe manejawe nze nno kati nkolagana naye nga bwe kiri nti nno yajja nangamba anko kambereku wano olya bulungi ate nga nkimanyi bulungi nti abadde abeera ku street bwasula wano bwasula wali bwasula wali so gwe nabadde naye nendaba nga ate abantu bamwagadde ate nga muyimbi nga alina ekitone nenjagala nki elevating oba okitegeera ye mwongere yeyagale like abeere proud kuba era ekyo kyali like ekitone kyalina kina lwa nsonga naye era akola ki akyagala nga we nakugambye nti nali namulabako dda nze we nasooka omulabira yali si muyimbi teyandaganako nti muyimbi just yali azina buzini buzinabwe okitegeera naye ebbanga ate lyamaze nga twawukanye ku street n'agenda n'ayongeramu naye okukola kyokuyimba n'addamu okumulaba nga ndeetera buyimba nga ngamba anko nakozeyo akayimba nga bw'addayo nga bw'adda nga bw'akola ki nga bw'addayo kozi nze nina enkola yange siiraga muntu ng'olina empewo sisobola kugamba mbukola ki mbaomuliro guugwo ate ng'olina empewo aa olina kwero gwolina okumanya kyokola ki kyoyagala ng'omuntu so mpaka lweyakomawo nangamba anko nsabakola ki kubeera wano anko nenda kuba nkola ki kuwuliriza naye ne mmanya obuzibu bwe ne mmanya ebimutwalama ebimudduse ebimubunya emiwabo oba okitegeera so mukwata mpolampola Henry oba otya nti omwana oyo wanava mu karakita eyo gyatambuliramu jukira ogambye akuyamba okutambuza kontenti we nti kontenti we tajja kutambula ngaze mu karakita y'omusajja ate kyogamba nti buli luyimba lwengenda okukola ngenda ku bantu nze yakoze oluyimba lumu obwali obuto era yalukoze ne lugoyinga viral oba okitegeera ekyo kyo I'm happy for that nonno era yensonga emu lwaki ndi kumuddiza ndi kumukolera bino byonna bye mulaba nkola ki nkola kubanga ate nze nange mmanyi kyali ekiki ekituufu obuvumu obujjawo bubeera naye nga ne famire ye yamulemwa
bigambo ebigenda maso n'okwogerwa era nebigenda nebirijja maso nga byogerwa tebikufiirize ne famire yo kwawukana. Kakati olaba ono omwana nze obumu wembujja nkimanyi nti nno mwana muto oba okisegera muto ate ali ku spiidi kyogamba mugobe kale muleke addewa. So you prefer him okubeera ku spiidi mwala lwaki mulenzi lwaki toddayo ewammwe bangoba because bali tebabya like sky tebangoba like nage nolaba nga kisuse bafu nababogera kutya nena mbu wa ita meskin lwaki toberanga musajja nga musajja because I feel like a girl you know? Obera wa bena anko em ewammwe ewafu mbera ishongole ishongole je wava aduka yo budusi ishongole ndi mwana mnyanko bazadde bamanyi joli bamanyi bulungi nti ndi mukibugera tebaiza kuba tebanda bakutikisa. How old are you? Me? 25. Osoma? Nina tani ya kumwani. Jota ambulile ya abantu bakulaba batia? By the way, nina baga mumayi wa chinja njoga yanzi nchi njaga la genda mwamerika. Kwa soka nchi baga mbe ulonji. Like, obo otambula, mtu na kuzoga nyana hakuvuma eh? Like, no sirika. No otambula wali, nga basatu baku wagala, msambute baku lachi. Like tiba kuli munyo kale nga bo mmanyi tiba looza nti ze ndibiri bisexu balooza nti ze ndibiri okitegeere naye nga tobiri nze just I have my talent nkimanyi tindi muyimbi so ebyo tebinkwata kuba ebiseera ebisinga bebakuba ba banoonya sente mubbala nga bageze kkumi kati so nze engeje ndi omuyimbi sofuna sente ze nkakitya kiba kinkola mubbala okkumiya so kyogula ndala nyo genda mu America for that. By the way, n'ekirala abantu bwe bati mubalabyeko mu Uganda wano mukoze ki naye kyendabye bannayuganda engeri gye tuli nti tuli bantu bannono ngeri abo ndabye bwe nzize nga nyambadde mu ngeri yaki ey'ennono ekintu ekyo kirabeka kitu disturbinga nnyo buki obwongo. So tufundikira tujajinze abantu bwe bati oba okitegeera ate mukubajajinga ne bamibwa emirimu oba onfuna bwe bamibwa emirimu nebagobaganyizibwa nga bwolaba ono omwana nti yagobaganyizibwa kuva mu famire ye oba okitegeera at the end of the day abantu gye bakusindika oluusi gyokola ki gyolaga mbadde nsaba omwana ono tuleme kumusindiikiriza mwezi embeera ze mwagala okukola ki okumusindiikiriza mbadde njagala tumusindiikirize mukubeera mu ki muyimbi mukubeera nga ali mu talent gyakola ki uyada na kusomera mwanje bana mawule tikiriza bafune yo mukiso mukubuza omuntu ana kusibisa obo mulaba nga bwo yogedde mu statement yo beside for media why are you silent nga amateeka we gali bwoba nga si bituufu gye bakuyita kati nze ate nno mwanje nne kimu kyennayiga nze serwanira ntalo nze sina lutalo lenali nnendwaniddeko ku nsi kuno Katonda nze yanwanira entalo zange nze nasemba okugenda ku poliisi okwawaabira omuntu nayina emyaka gyali kumi n'egyo oli yankuba by the way nze n'omwana mubeeramu kuba nze nkulidde ku street nange natandika okubeera nze kanze kanga n'emyaka kumi n'egyo oli yankuba nengenda ku poliisi bwe ntuuka eyo ne bangamba genda oleete ebbaluwa y'omusawo genda oleete biki biki bwe kitegeera ekintu ekyo nesikola ki nendaba nga biwanvuye saddayo okuva maka kaseera nze Katonda yanwanira entalo zange bangi bendabya banvumyoko nga mpulira nsobola nobasibisa no bagenda kusasulira bwoba onvuma nze nga sina musango nontekako ekyo kibeera Katonda balaba nze serwanira lutalo luna lwonna Katonda yanwanira entalo zange Pastor Sempa mukwasiza Katonda Pastor Sempa abo basajja bakulu bakkirizibwa okwogera ku nsonga sebalaba ezitali nki ntereevu naye ate Pastor Sempa kale amalamu nnyo amaanyi ku myaka gye gyakola ki gyalina bw'abanga talabangako bantu kikula bwe kiti okitegeera amalamu nnyo amaanyi yamaze mu nnyo amaanyi infact kimanyiddanyo nti wadde oyagala abasajja abakazi abakulu nga we bagamba kati waze kubato abakazi abakulu wabatadde mu butongole kakati nze
ngabwe nkugambye nti serwanira ntalo zange nzolaba we naimbira akaimba kankangenda nawe akaimba ako nakaimba nina mukazi wange yali angumidde embeera zange ez'obwavu akaimba ako ndoza kawezeza emyaka tigenda mu mwenda n'okusoba ne mukazi wange nakaimbira naye nkyali naye kitegeera gwe naimbira akaimba kankangenda nawe ndi naye gyali ewaka naye tetusobola kuvaayo kwewozaako buli kadde buli kyebakwogerako naye nensalawo nzijja at least newozeko kuba nalabye nga brandi yange erabika ekolaki efa kuba nange nkula ng'omuki ng'omuntu ate neetaaga emiti emito okukolaki okumpagira oba onfuna naye ng'ate ensi ensibyeko okwagala baki abakyala abakulu mukama nampa obwongo nenjiya oluyimba olwo oba kitegeera navuddeyo finally ne neewozaako mwolwo oluyimba so Henry wovaayo bano abagamba nti wavudde ku bakyala bakulu ne bagamba kati mulya buto baba bakuwaayiriza aba batufu aba babavuula brandi yo ati kati ate baba sinayimbako nti njagala obwana obuto babeera olwo bankonjera byenekirala kye nalabye bannayuganda balabika baagala just abantu nga bazikirira buzikirizi like kambaka yange erabika erina engeri gyeryo balumamu they don't want me to come back by the way mbalabano balabanga baposinga olikozesa omwana oyo you want to come back bananga I want to come back okitegeera era babeerawo mbu you want to come back mbu olwokuba nkozesa ono omwana okozesa omwana omuto you want to come back ekituufu kiri nti I want to come back kyemugaa kibaluma amubaaka mundeke ennyumirwe kambaaka yange they don't want me to come back ate baagala nsibire mumakomera kolaki kunsiba banange bangi balaba ndi kaminga baaka kati kibaluma ago tomanyi banwanisa muganda wange waliwo naaba blocking account zange okunnemesa ogweyinga vairo omwana yakomezaawo baleyo bazirwana so nawe yakaminga nodda nja kukkiriza nti omwana yakoze kyamaanyi nnyo ku kamubaaka yange kyova bamufiirira kyova bamulwanirira nwanirira eddembe lye nange okitegeera I'm not fighting to come back. I'm already back. Kati gwe nkulage mu simu yange akayimba obuwala obuto buli we mpita bakayimba nkutidde tekali nakuzanya naku tivi ne bana abantu ba tivi okimanyi mbuno waliwo tivi yagano ozanya akayimba ako mbu olwokuba mulimu ebiteeteeyi ne bannange abantu bameka abakalaba abantu nga bambadde ebiteeteeyi sobola ebukedde yagano zanya akayimba kange mu mulimu abambadde ebiteeteeyi naye ng'abantu bambala ebiteeteeyi okitegeera abantu bambala ebiteeteeyi abantu bambala gomesi abantu bambala buli kika kyengoye z'abakazi ku tiktok okwo bangi bantu bakola kontenti wabaki owabakazi naye muganda wange abantu tebaagala nkaminga ebbaaka nekimulina okumanya nje I want to come back okitegeera bino ebintu byakukwata mpolo n'omwana akamulabira omwezi ogwo gumu okuddamu okukolagana naye oba namwe akamulabira omuki omwezi gumu temunsuubira kumukyusakyusa mangu ntyo oba kitegeera nze mukwata mpola ng'omuki ng'omugezi oba kitegeera ekintu ekyo ngezaako okumufiidinga my character oba kitegeera ngezaako mpolampola naye olutalo luki lunene kyova olaba njagalanga mbe bannayuganda omwana ono bagira bakolaki bamulekera future kuba akyali muto mpozzi bano banno aba bemwali nabo mu kibiina abayimbi banno bo bakyogerako ki ekyokkaminga baaka n'oluyimbo kati gwewozabooza balina kwogeraki era be bali be bannwanisa waliwo ne gwe nalabye era ku tivi ng'ali yeyawoza bisijanze ebigambo ebiswana biyisa mukamwa sebo ng'ali yeyampoleza mbu sebo nze mbu onafuuse bisex naye ng'abannayuganda ebbanga lye mundabidde lwaki ekigambo ekyo mukintaddeko omwezi guno temwagala nkaminga ebbaaka ate olulinakamiza ebbaaka era kakati bagenda kukakasa nti omuziki gukoze eki gutandise kambuzeko boyomwana oyo muto ate ngaolusi nefamiy yinza okuba nga temanyiwawo eri singa bafunye obuzibu
Unza tandi kila bonobo kamizi. Kati ngenda kugamba chino wa manga. Bonobo kamizi. Nze nkugambe natandiko kubera nzikanga nene ka 10 neju. 10 Na yenze nkulide mu mayumba ga abantu agasukka ago atano. Ngati sibali nako luchi Luganda. Nena abo ngate bamanyi wafi. Ngabwe nakugambye nti nze Katonda yanwanira ki? Ntaloza. Ono mwana anja ngenda gende wabwe ngataina kizibu kyako zechi cheyafu. Ate we ngenda gende wabwe nensi onegenda kola ki? Kukira bantu nkozechi ngenze wabwe. Obo mfuna? Na isa wazino omwana nakamufuna omwezo. Henry, ani agenda kuwerira omwana oyo fees? Webale kubuza kintu kya kusoma. Ani awerira agenda mutera yakase. Omwana ono nakamufuna omwezi kutya? Ebisera ebyo mulabiddemu bibadde bisera byakuza abaana ku kusomero. Nze nange nina abaana ndi musajja muzadde balinga abo mbadde mbaza ku masomero. Mu mbeera eyo ekirungi nambalaze kakati gwali eyo gwe yefuula nti omulumirirwa nnyo tokambuwaddemu take him back to school. Oba kitegeera n'ekirala bobeera oli engo olira omulumirirwa nnyo bw'oba toli bali eri jangu muku Pastor Sempa mumuwe Pastor Sempa ajje muwe muki omwana ono boy oyogedde bulungi ajje muwe omwana ono mwana abimanyire byokutambula okuvaano newa newali newali kuba ye anamusobola ajje mumuwe Pastor Sempa nakusobola I don't give a shit for that wanji sisubira Caroline Ruachi to subir. Katenga mwaga za chiba. Ani. Ya yugira kunjala wasi jako. Ebi ala na rujako mtumunda wako nacho. Oli msajja wa Katonda. Soburo kutika mkukabu. Nani ndi wa Katonda kato na msabe chiyo ne misa. Ya, zendi wa Katonda nye baida. Owai boy, wali wakoma mchaku meka? Ene, chewo nisola na koma mupiktu. Gasisina kazungu wa deke mbanyo mutu. Na eche wansa di mbanyo zungu. I can have my accent. Oru jewa. And what do you want to be after school? I want to be like a when I'm born in India, one like a chapter guest, they were named India one currently like I want to bump with the one in India one. They are again a cigar bars who can you take me? Like I want to. You want to go to America? Henry, and say, Nina Jolie, it's same by you.